mano a la. Thank you.
Abasawo abakebejja omusaayi wamu n'abazaalisa abasoba mu bibiri. Abasawo abakebera omusaayi wamu n'abazaalisa abasoba mu bibiri be bakubye emisomo gyabwe oluku mu mutwe ku ssomo ly'abasawo erya Kibuli Muslim Health Training Schools ng'omukolo guno gubadde ku ddwaliro lya Kibuli Muslim Hospital mu Kampala. Profesa Umaru Kakumba amyuka kyansala wa ssettendekero wa Profesa Umaru Kakumba amyuka kyansala wa ssettendekero wa Makerere era nga y'abadde omugenyi omukulu kwe kusaba abasawo mu malwaliro okulaba nga bongera obukugu mu kujjanjaba.
Kale.